Basa time. Mwuraba maulire ya badeo kubanga badi ya liyako la kusibies. Na katia badea kusanyusa kumidia. Mwuraba temu politics abadeo. Mwuraba mwotheta abadeo. Mwumovie abadeo. Mwumusiki ya Rio Diamond Production and all that. Ninyimba zewe ziri. Kati mtu ngoyo wavu dechizimu nyo kumuzao. Kwa bantu sobolo kutambu David Mbebio vyo nana abimarayo. Simu angu kufuna. Omukulu katoba omu meeting gadi omutegera digwe nga Eddy Kenzo mwami katulu wa mana mutegera da ndoze miaka nga 10 nga namkage mabega ku galimu ku CBS awo then ne mutegera mu Diamond Production nga awo limu ba chinene Mati nyangu mao, nzijukida anga fede. Sina bana kuyimba, nenga ndi mwagizi wabu. Kwa nari mbeda na chivuba okusinga. Nenga teba jenyo ni bayi mbeda na chivuba. Nitaandi kuku mumu itinga backstage. Buwende kwa nari negomba nyo kuyimba. Namba sanga backstage ni mbabu zako. Ina tebe nitaandi kuku kuyimba. Nitaandi wadu jam session. Majita anga imba gaye imba ataku. I think yaliku pride yaliku bati vale then nimba ngatandi ko kumumanya bwento mpaka leo osemba osemba di okumpa okuliso lyo ndoza nga wiki mune chitumbe mabega twali na ye kuseren nga kumanya bade atuyambo tu kumakoma ku cha copyright Era tubale tutulanga naye mu meeting ezenja olo. So nakoma okumula wa like 1 week and a half ago. Anyway, anga tuyongeddeyo mukulu Kenzo. Olunaku lwaliro alia ona. Wabaddeyo okwemulugunya nga bagamba president nga taliwo kuba nti awa message ye oba maybe alabikako kuba nti nga gwe sawa zino akulembera abayimbi. Ensonga eyo gyuliddeko oba ate kuyisize. Nasuze wala. Ebamu kidechiro nasuze walera ndani ko bigenda tengezo kujja nanga bamwana wa ndo tena ewe mbumaza tena nenzija kwa kino chinku atako mwami kato kwa atako enyo abayindi wana wana bona obane bana katende sazo abatulaba bintu ki byabandi muyigiddeko okubera nga muntu alivoko kugamba ayogere kimuli ku mutima aye bantu ne bakimanya tabadde abadde teyeri antama abadde ayogera n'omutu aloba n'omuleka gwama yakuwa gwasalawo bw'omutu te n'olaba abantu abali wano bonna bangi na nsonga abadde real gusinga kumunyimira ko gusingira wa comedy side mu akubera politician field chimwe bado singa kubanti omutegeera dala namwagala nnyo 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 nga musanyi nanyumirwa nga nnyo kaliso liso then na ye nyini ngo muzanyi nga ali mu drama na dala Stages, Pride Theatre, National Theatre, Bat Valley. Yeah, sanyo. Then, nanyula nyo nengiriji ya teka Diamonds Production. Yeah. Ugamba ubusemba ili ya watu wabi sasa kumakeje ni familia katulu. Just mbebaza kubanti bawa gide mwami kate banga lionali ya video. I think na hii nina afudemu sasa kwenye kwanga limuagadi. Era ne bazanye bana Uganda bonna buli nsonda okuba nti bamuwagidde ate ne bawagira ne bana naba bitone bonna okutambuza awamu saba abantu bonna bayimirire ne famire ya mwami Kato embeera eno kubanga bali kaseera kazibu Katekeka, waliwo enteekateeka yonna yonna mmwe nga Federation gye mugenda oba nti mutuka okuba nti maybe mulabirira maybe abayimbi nga balwadde kati nga bwe tulaba Evelyn Lagu nga Kato w'abadde nga babugingo tuli mu gezaako kulaba nga twekolamu omulimu Opening houses, Sako, Navy, and Tabitha and Gabio. So, one we can support each other. Together, Zako Kuran, together, Koko Zimba Unity, Labokurang and Berry, the Solo Kubanga, Banyang, Oxenda.